Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepooni yabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, so obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu obwo bwe bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri muganda waffe Kala, nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama ate nga ofulumya obutamanya oba ekizikiza. Era Mukama, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo eritukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegere nti egwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Ebbaluwa egenda bweti: mbalamusazaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi Kala nga mmanyikiddwa nga omukiise okuva mu sseŋŋendo ez'obucwezi eri Sseŋŋendo Natimba. Nzija mu kadde kano okubeera wamu nammwe, okubeera nga ngabana wamu nammwe ku kiki ekigenda maaso. Abaagalwa, abaagalwa, kino tekikoma kubeera nga wabeerawo ebirabirwa emabega w'olukaten oba wa katen emabega, naye ne waggulu. Abaagalwa, buli kyonna tuli kukiraba, tuli kutunuulira kiki ekigenda mu maaso ku Ssengendo Natimba, era nga tulaba nga tukola naffe omulimu gwaffe ogwatuleeta okusobola okubeera nga tukola wano. Abaagalwa, omulimu gwaffe kwe kubeera nga tuyambako Ssengendo Natimba nga tukozesa akakiiko akamufuga ke mwandiise nga Earth Council. Abaagalwa, waliwo akakiiko akafuga Ssengendo Natimba, waliwo akakiiko akafuga Ssengendo ez'obucwezi, akafuga ensi eya Agatha, ensi eya Syria, n'obukiiko bungi obwekuŋŋaanira mu muzimbo obwa Galactic Federation of Planets, akakola obumu okusobola okubeera nga tuleeta omugigi ogw'obwamukasa oba ogwa zaabu eri sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, tuzze tukuŋŋaanira mu kakiiko kano aka Sseŋŋendo Natimba, era nga mu biro bino tetusobola kubabuulira ani akiika ku kakiiko kano, naye amannya gano mugamanyi, naye nga temumanyi nti gali ku kakiiko kano. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti si be bafuzi bammwe ab'ensi be mumanyi, nedda, bantu balala nnyo. Kitegera era nga akadde akatuufu we munaabeera katuuse mujja kubamanya baani abatuula ku kakiiko ako. Kitegera mu ngeri eno, akadde akatuufu we kanaabeera katuuse mujja kutegeera be baani, naye mu kadde kano leka kisigale nga kyakyama. Kitegera akakiiko kano kagenda kubeera nga kabanjulirwa mu biro ebitali byawala, mu biro byammwe eby'omu maaso. Kitegera kino kijja bayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekigenda mu maaso mu byaddala. Kitegera era kijja bayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti tuli baddala, Tetuli lugero olufumwako obufumwe. Tuli wano okusobola okubeera nga tubayamba, okubaluŋŋamya, era nga tugenda kubeera nga tukikola mu nnaku ezijja, mu wikisi ezijja, mu myezi egijja n'emyaka egijja mu bulamu bwammwe. Buli kiseera tuli wano. Yeffe eddoboozi eri abo bonna abatuwuliriza, abawuliriza okuluŋŋamizibwa kwaffe, nga tubaleeta, tubaleetera ekitangaala ekyo n'okubeera nga tubayambako okubeera nga bazuula ekitangaala kyabwe. Naye mumanye nti muli ba muwendo mu makubo mangi. Amakubo amangi ago ge musinziirako okusobola okubeera nga mutuwuliriza. Ye mmwe abaleeta okubeerawo kwaffe wano. Tegera. Era nga ye mmwe mugenda okubeera nga musomesa n'okulaga abalala nti weetuli. Okubeerawo kwaffe okubeera nga kumanyika ku mutendera ogw'obulabika. Kitegera. Mu ngeri eno osobola okwebuuza nti kinaabeerawo ddi? Abaagalwa, kisemberedde. Kisemberedde okubeera nga kibeerawo. Eri abo ffenna abalaba kiki ekigenda mu maaso n'okubayambako, abaagalwa, tulaba nti ebiro ebyo bisemberedde. Era nga ke kaseera tusobole okubeera nga tubeeraga maaso ku maaso, tuwulirize okuseka kwammwe nga tuwuliziganya nnyama ku nnyama. Naye tusaba mutegeere nti tewaliiwo amanyi ddi we kigenda kubeerawo. Tekisobola bagamba nti kigenda kubeerawo nkya, oba lunaku oluddako, oba wiiki eddako, oba emyezi egiddako. Nedda, naye kisemberedde. Akadde ako kasemberedde okubeera nga musisinkana baganda bammwe abatudde ku sseŋŋendo ezitudde mu nkumi n'enkumi mu butonzi. Omulimu gwaffe kwe kubaluŋŋamya mu kadde kano okusobola okubeera nga mutuuka mu kadde ako mulindwa, tusobole okubeera nga tusisinkana bwenyi ku mwenyi, muwulirize ebigambo byaffe nga mukozesa amatu gammwe bwenyi ku bwenyi. Kitegera abagalwa, era muzze mugambibwa nti abo bonna abalina amaaso bajja kulaba, n'abalina amatu bajja kuwulira. Abagalwa, y'ensonga lwaki baabagamba kino, kubanga ebiro bijja kutuuka mutulabe era mutuwulirize. Mukitegera? Era mumanye nti bangi okwetolera ssengendo yammwe batandise okubeera nga bafuna eriiso eryo, batandise okubeera nga bawuliriza nabo nga wammwe we mwatandika okubeera nga mutuwuliriza. Enkyukakyuka zigenda mu maaso eri ensi yammwe mukadde kano. Enkyukakyuka ezo ezibaddewo ezo emumanyi obulungi ze zigenda okubeera nga zisindiikiriza enkyukakyuka ez'omuggundu eri obulamu bwammwe. Mutandike okubeera nga mulaba ebifunfugu ebyo ebizze bifuga ensi yammwe ey'emabega nga bigwa. Keekana ekadde mulindwa, era nga tubasaba mutegeere nti akadde kasemberedde okusinga naye musobola okubeera nga mukitegeera. Okwetoloola Ssengendo Natimba eri abo bonna abakyebase bagenda kubeera nga bazuukuka, kubanga ebyo byonna ebibadde bibakwatidde mu nsi eya wansi bigenda kubeera nga bigwa. Amazima gagenda kubeera nga geesowolayo mu miwaatwa mingi, mu makubo mangi. Kitegera? Naye kyannaku nti bangi bagenda kubeera nga tebasobola kubeera nga bawanirira amazima gano. Bagenda kubeera nga tebasobola kubeera nga bawanirira amazima gaabwe nga gabeeyolese mu maaso gaabwe. Kitegera? Ngeri eno tubasaba mubeerewo ku lwa bo, mubayambeko basobole okubeera nga bayita mu kaseera akazibu ke bagenda okubeera nga baŋŋanga, kibayambe nabo okusobola okubeera nga bafuna entegeera eya waggulu gye musobodde okubeera nga nammwe mutuukako. Abaagalwa, mwesige, mwesige baganda bammwe, mwesige enteekateeka entukuvu nti eri kuwangibwa era eri kutuukirizibwa, era nga mumanye nti ekitangaala kiwangudde. Okwagala kwange kwonna nkubayiira mwenna akadde konna. Mumanye nze ne baganda baffe ffenna tuli wano okusobola okubeera nga tubayambako okubaggya mu busibe ne mu makomera ge mwali mwesulamu. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.